Eno ye program ujala. My love, my Valentino. Watio, sindiyo ni kwa gamba. Na wakambi tuchagenda maso. Anti tulimodze za Valentine. Ebula meka. Zili just ena kupili. Incha. Kulo mkaga. Neku sande. Nga sande watu ingide. Unaku. Wabagara na. Tuvude ya temu studio. Kati ya te. Tulieno. Kanyomero karu gendo uwa mkwano. Gendo no mkwano. Tulinani. Ndino mchala. Na ye amanyi. Chewa ito kwa gara. Ne wankuba denti. Mchala. Mlokole. Chara, Betty, nachiboka, mamani, mama Gloria, tukwa niliza mkwano. Kali nya. Mwale kulabika bulonji. Mwale kusema nya. Mwale kusema. Gloria. Gloria mulonji. Ate daddy Gloria. Daddy Gloria mulonji. Okay, okay, ori bulonji nawe. Enyabo, ndi bulonji. Ori bulungi na bichi mchitambula bulungi mama Gloria uchimanyi nti ono zinyo njenze ngenda kubera kweza mama Gloria uchimanyi nti tuli mu bisera bya Valentine ya uchimanya chobudonda bikide bote okay mama Gloria okwa okwo mukwana kutambula kutya gwenga gwe wo kumanyi mu bulamu like as in azini abanyi eri wali abantu abali ebweru bambi nga ye taina kugwakola ki kwayagala abamwagala oba gwayagala akina waberawo na abantu abali eyo nga bo bali muki bali mukwagalana katunde ekintu kina kitegeka atyanganye fetu basobye eri ye oba fe bataina bugumukiriza you know abali eyo nga bati baina babagala oba abataina babagala nga tibaliko ne bebagala kiva mu kusalawo mu bulamu bwo you know waliwo ababeera eyo nga akyayagala you know atestinge go here and there na ending up nga ali awo mu bbanga ne wabeerawo abantu nga arawo okutekinga decision nga ye abalowooza ndowooza wajja kujjayo malayika bajja zaalayo omuntu omulala you know n'arawo okutekinga decision nabeera nga talina gwayagala ali nga ali mu bbanga kijja kitya nti omuntu gwe njagala abatanjagala ate gwe saagala n'aba nga njagala nze ndowooza tabawo because like omuntu akwagala you know omuntu gwoyaga omuntu akwagala nga you know omuntu akwagala nga nawe gwoyagala nchiwanze katonda gwaba kutegekedde ye jechidi because like the time I found Daddy Gloria it was like a miracle both sides yali you know nali ndabanga it's a miracle okujambula mu bwange nga nange ndaba naye nga alaba miracle kubanga ndi mchala we because you know chaja bwe kityo kati nitubeeranga you know wezulo chati ayino kwera mkwano ko owebisera byo by the time when natandikira kuyimba nafuna abantu aba proposing abali banji because like that is the time when natandikira kuyimbiranga buli omwanda ba nali kugamba nga ndi buli muntu andaba kugamba nalinga wendi nga nyimba nga buli omwaja gamba nti naye Tata Gloria oya jambula mu bwange namanya nti ono because like nine sanyu ye nafuna mutima nga nda okay oyogedde ku kyokutandika okuyimba Betty watandika jyo kuyimba era omaze mu bbanga ki okuyimba na kutandika nga ndi mwana mto nyo oba I was 8 years 7 years nga njagala nyo music njuki atwali kusomero oba nali mu P3 then netuyimba oluyimba bwe twayimba oluyimba batichazi bona ne bajja madinisa ne bajja ne bawuliriza because oli alayimba soprano nange nga nyimba alto netuyimba katwe twayimba ne bavayo mu dinisa nange neneka nga nga kyenyimbye kasikiriza nti no nze nkiyimbye that is the time when amanye nti you know ndi muyimbi ranja kuyimba. Kambe chakuri ya techeo unyesa. Chizare. Chizare kubamu buto. Enyao. Katino bangu mazini ya kachikati. November last year, nabade in celebrating 20 years in gospel music ku Sheraton Hotel. Kangu boze, Betty. Watandika ne music, gospel music o nae virala zine zine zara nze nari mulokole. Mkama ya manya. Ya kumanya tonazari mwuri nganze. Yeah. Kati kankoboze. Gwe muri chakulira munti yo ina. Wazari bori mulokolo bori ine miaka jiwatuka muna olokoka. Zari mulokole. Naloko ka, you know, naloko kablokos.
Sadi mulokole. Yeah. Kankubuze. Ani akusula ku mutwe ngembe. Asula ku mutwe ngembe. Oba nkugambe asoka no mukama. Awe badene ndi. Asoka mukama kubanga you know like singati yali mukama oyo mulala nsula ku mutwe teyandize teyandi wadeo neyo orechisa kya Katonda wali kati mukama yasoka then owo kubiri mwami wange owo kubiri mwami naye nga asoka Katonda asoka Katonda atela you know yakulira love yafe kugamba yakulira yakulira okwagala kwa mwe nako ne kuba okwanga watali te kusobola kola nje nga tunna mufuna bulamu ngitambula nga sina mufuna nali nebuza nkugamba abantu abajja abangi mu maaso gange nga ngambo bani time etuka ni wabera o pressure awe naingira 23 24 kati nga bangi nya abajja kati nga ngamba naye nina okufuna omuntu omu you know gwengendo kubera naye ne kati nga mbuza ani nga abajja ndaba teba qualifying kati nga mbuza aliwa by that time ichibuzo chombuza kibade nti obulamu bwali butya obulamu bwali buzibu because like walo wasange mbira mu bulamu nezikuba nga wetaga yo muntu ayimirira ku mabaligo na gambo osobola osobola kweyongera yo katinga anti kati tubuzabuzibwa tubuzabuzibwa ona kugamba kino ona kugamba kino manyi mweje emyaka ona na gamba kino kati wetu agala otumanye obulamu bwo bwakutambulira butya obulachite wawangulwa abantu abalala okujja kono ajiwaka ono ono mwami yaje ali serious yaje manyi kya yagala gambo kibwe yakutumbisa kati ante bya febili mwenja ulo apa walot you know it was like this mwami wange lunaku lumu nali nva ku Sheraton mu lunch hour ne musanga yali katatumba I was with a friend kati mukwano gwange na you know ne I appreciated him like nga bosanga abantu ababulijjo nga we nagaba ne ono mwala nga mulungi so nagamba banange bane this guy is handsome ne yes ne nali si you know like si chogedde mutima gwange tuba nali mwegombi obampa soba wati nga wona appreciating ngo mutya na go sense ne ngapa ne this guy is handsome kati you know ne twebuza hi kati ko mkwano ena ngamba na mugamba ono Betty is one of the pillars in our church na ngamba Betty omfubuko ono yalokoka just like that ate omuntu gwe yali ali naye gwe namusanga naye mwami wange yali a proposinga naye nesta mukiriza kakati you know the guy is handsome so netugenda nebigwa kati one day nali tuli mu park ayambuka nange enzikirira mu park netwesanga nengamba ono siye guy gwe nasanga nangamba hi nemugamba hi kati you know by the time we yatuka okuwasa nagende wa mukwano gwange ngamba omuwala oli gwe nakusanga naye kati nga yagula ennyimba zange azirina nga aziwuliriza ngalaba akafaananyi kange nangamba you know like the time yatuuka nagamba mukwano gwange genda omugambe mwagala mukwano gwange yajja nangamba ojjukira omuvubuka gwe twasanga Katatumba nga tuva ku lunch hour yangambi akwagala I was so happy iye ate nga balaba janga sali nga musanyufu sina kye nawulira ekyo kyanka kasanti it was Charlie Godley kati nasanyuka mutima nengamba you know nekikomawo nemuga mja mudamu so na proposing like tufuneyo day to meeting tusinkane nengamba ha tusinkane sho kale ningamba kale naite tugenda mu kifo kiri public people will see me bagambe beti atandise okubeera n'abantu n'abasajja so ne tugenda ku popo yali first meeting yaffe twagenda ku popo ati mukwano gwange nangamba nagamba simaya I want to go for short call saya gara kundekawo ati ate gwale kawo yakulira mu katuti tayagala kutu ate naye nga naye banjigiriza nti you know tewe mola ngolino omuntu so natulekawo babiri ne twefacinga okimanyi nti nkwagala nenzira mutimu kimanyi webale kumanya nti nonkwagala
Obana eti obana yali akutia. Yali yetatia. Yali yetatia. Kati nangamba badenga nkwagala nganenga ninganza yagala mukwano gonga kugamba byonabe nani no bimugamba. Ne mukama yebazwe kubangoze. Kugamba nga ne obo ine kizibwe nga wera bidanti twali yebizibu ngo gamba kasta John Jali. Wow, nayo koko nakwagala kwa Katonda. Chovola banga. Tukenda mukaimbaka mukama nga tugamba munene munene kwanga wali waliho okwagala. Wabataliyo tewaliyo kwagala. Kaimbaka Beti nachibuka gamba munene munene mukama bagana nyo. I can show you.